Omwaka guno mu mwezi gw'okusatu twakyalirako Joshua Cheptegei ku kisaawe kyazimba ku Nsozi Terieti era ne tusanga ng'aliko w'atuuse mu mulimu guno. Wabula we tudiddeyo nga wayise emyezi 5 gyokka, tusanze omulimu ogukoleddwa wano nga gwewuunyisa. Ono atubuulidde nti okutuuka wano ayise mu bugubi obutagambika. Challenge has been the route of course to very materials here, and the other factor also is the financial part of it, the financial mass of course. You know, when you are looking into one source of getting income, that makes it also difficult for you. Cheptegei agamba nti azimba ekisaawe kino kibeere ekyokulabirako eri baddusi banne abalowooza nti balina okutendekerwa mu Kenya okusobola okutuuka ku buwanguzi. I wanted to create an atmosphere for the Gandans, of course, to believe that we can train from home and we have the best facilities and I mean the best atmosphere in terms of the altitude, the best food, and we can produce champions from here. Onera subira nti ekisaawe kye bwe kinaaba kiwedde kyakuyambako okutumbula ebitone mu ggwanga wamu n'okuwa abaana mu kitundu kino naye mwazaalibwa omukisa ogw'okusoma. This region is really vulnerable to practices like gender-based violence and a lot of issues concerning the girl child. So this is basically going to be a center for educating the community and empowering them. Ekisaawe kya Cheptegei kiri Kinyana Mpindi n'ekisaawe kya gavumenti kyezimba ku lusozi luno ekiyitibwa Kipro Teach High Altitude Training Center, naye ng'agamba nti ekisaawe kye si kyakutaataaganya nteekateeka za gavumenti mu kitundu ekyo. The other center is majorly for the national team, not for the upcoming athletes. So this center of mine is going to be an avenue for raising young talents. When they grow up, they can train from the other side also. When they're in the national team, they can train from the other side also, or they can also continue training from here and join the national team. That's basically where people need to understand. Bwekinaba kiwedde, ekisaawe kya Cheptegei kyakusuza abaddusi 50 naye nga alina enteekateeka ez'okukyongerako obunene obaoli awasuza abaddusi abasukka mu 100. Sam Mpoza, NTV akawungeezi.